Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'e Nabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi olunaku olwaleero. Nsaba nkutuseeko emitendera gy'okufumba ettooke liyite oluvuutu, ehe, eriwoomera ennyo abangi, anti ettooke ye mmere yaffe wano mu Buganda. Omuzungu nno akiyita staple food, naye eyo ye mmere yaffe wano. Ee, Omuganda n'ettooke tosobola kubaawula. Ettooke eriwoomera ennyo abangi, ate singa liba ligudde akasanda nga liziddwako ne liboobera bulungi, ee, nkugambye ekibula omukombi. Bw'oba ng'ogenda okunyiga emmere ey'okuzaako, oddira olulagala olufumbe lwe waleseewo olw'okunyiga n'olussa mu kabbo oba n'olussa mu kibbo, olwo lw'onyigisa emmere. Ogissa mu kibbo ng'emisa gy'olulagala olunyiga n'olwaliiro omusibiddwa emmere gyonna gitunudde wamu. Onyiga n'obwegendereza ng'osimba engalo ebbali n'ebbali, obuwuuwo n'endagala bireme kuyingira mu mmere. Ate olwo n'olyoka ogibinula n'oginyiga wansi weetuulidde. Bw'omala okunyiga, osumulula ebyayi n'otereeza endagala n'obuwuuwo awamu n'okugikwanya awamu, olwo n'oddamu n'ogisiba bulungi nga n'olulagala olunyize olusibiddeko bulungi mu ntamu. Oyongeramu ku mazzi, ate era oyongeramu ku miziŋŋoonyo emitonotono n'olulagala olubisi, emmere ereme kubiririra. Olwo n'oddamu n'ogisaaniika buto n'ozza ku kyoto. Omuliro bwe gumala okugibugaana obulungi, ofuna ku nku ennene ezitabuubuuka nnyo n'ossaamu, olwo n'okoomera ettooke erizzeeko. Bw'olikuba ennoga, wamma agubula asala. Enfumba y'ettooke ennungi eriwunyisa oba erireetamu akawoowo, era n'obuwoomi ne bweyongerako. Emmere bw'esiriira, oddira omunwe gw'ettooke ebbisi n'olissa waggulu ku ntamu. Emmere eyo tewunya kasiikiro, naye ate emmere enzizeeko weesiriirira tewunya kasiikiro, olw'okuba teba ng'eri, olw'okuba eba eri wamu, so si ng'eri etannanyigibwa. Bw'obajjula era oddamu n'oginyiga bulungi, olwo n'otwala mu ddiiro okusoosotola. Bw'oba ng'onootereka ku mmere oba tonnabegera bali ku lujjuliro, osooka n'obegako ey'okutereka n'ogiwumbirako bulungi ddala ereme kuwolongoka, olwo n'obegera abali ku lujjuliro. Bw'oba ng'obegako ya nnyinimu, osooka n'obegako awabiriridde, olwo n'obegako eyiye n'ogiwumbirawo mangu n'ogizaayo mu ntamu gye walese ku masiga n'ogisaaniika bulungi. Kiswaza nnyo omwami okudda n'omusoosootolera emmere ng'ogijja mu kibbo, wadde ng'abasanze mukyali ku lujjuliro, anti n'olugero olugamba nti eya nnyinimu teyasa ntamu. Bw'oba ng'osoosootola emmere ey'amatooke, olulagala olunyize toluleka ku lujjuliro, oluggyako era n'olwaliiro olufunyaako erudda n'erudda. Emmere bw'eba ng'eremye, ogijja mu lwaliiro n'ogiwumbako bulungi era n'ogisibako ekyayi ereme kubumbulukuka n'okuyingiramu evvu bw'eba nga yakuvumbika mu kyoto. Emmere eremye n'eyo gye wabezeeko nga temunnatandika kulya togigatta wamu, olw'okuba eno eremye eba tekyayokya bulungi. Waakiri giwumbe mu lulagala lumu, obukunkumuka tobusuula, buwa abaana babulye. Bagamba nti mbubugezza owulidde. Okuggyawo endagala tekulekerwa muntu omu, ate olaba n'oli agenda amangu nga banne bakyali ku lujjuliro. Waakiri azingako omuko gumu n'afaanana ng'aggyeewo endagala. Waliwo ebintu omufumbi by'atasanye okukola singa abadde ategeka emmere. Bw'oba ng'obega emmere n'olabamu omuganda oba liyita ekkovu oba ekiwuka ekirala kyonna, tobuulira balala. Obegako ekitole wekiri ekiwuka ekyo n'okissa mu kibbo ne weesirikira. Abange, eryo nno ly'ettooke. Nzijukira jjajjange Tereza Nantume awo mulemirembe eyajjulanga oluvuutu ee e, ennoga neekwata akati. Naye nno era munzikirize nzire enabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate mbawa ebirala. Ayi Katonda akuuma Nnamulondo.